Era mukujukira omugenzi Brigade ya Nobel Mayombo, abenganda zebayongera okutegeeza nga bwe batali bamativu n'engeri omuntu waabwe gye yafaamu. Era nga yaganyuka Meja okwirira Boni, agamba nti waliwo n'okulwawo okutambuza Mayombo kugenda okufuna obujjanjabi. Era agamba nti waliwo n'ebyogerwa nti ennyonyi ya pulezidenti nga tennaba kuteekebwawo okutambuza Nobel Mayombo kumutwala mu ggwanga erya Kenya. Waliwo ennyonyi egambibwa okuba nti yali ebaweereddwa ng'ennyonyi eno ya ambulance okuva mu Israel nga bali baagala kumutwala mu Tel Aviv gy'aba afunira obujjanjabi. Ono agamba nti era bafamire bakyebuuza lwaki waliwo ab'ebyokwerinda ku ddwaliro Agakani mu kibuga Nairobi, era nga bano bavuddewo akaseera katono nnyo ekyuma kwe baali batadde Mayombo ng'era kimuyambye bulungi okudda engulu ate kyalekerawo okukola nga n'ekikiganya okukola tekyategerekeka. Okwiri era ategeeza nti mu kaseera ako muganda we we yafiira yali simusanyufu n'eggwanga engeri gye lyali litambulamu, naddala mu nsonga y'obulyake n'obukenuzi. Era nga Mayombo yali akyogera nti obulyake n'obukenuzi bwe bugenda okusuula ekibiina NRM. Munnamawulire Jezaho Emmanuel bwe yali ng'ayogerako ne retired major okwirira Boni, yategeeza nti okusirika kwa gavumenti ne batabawa byava mu kunoonyereza byongera okuteekawo envuvuma eziwera ku ngeri Nobel Mayombo gye yafaamu. Era ng'ono agamba waakiri bonga abafamire baali bawadde ku kopi ya ripoti yava mu kunoonyereza bategere ky'ekituufu ekyatta muganda waabwe. Ono agamba nti waakiri baali bayise mu kyama ne babategeeza ebimu ku ebyo ebyava mu kunoonyereza ne babeera bakkakkamu. Ono agamba nti ne kitaabwe omugenzi Reverend Raboni we yafiira yali yasannyalala olw'okufa kwa mutabani we, era nga Mayombo yali atwalibwa ng'omulangira awaka ssaako ne mu kitundu ekyattoolo kyennyini. Ono agamba nti Mayombo yali yeegulidde erinnya mu ggwanga ssaako ne mwanga agali mu East Africa n'okusukkawo. Retired Major okwirira Boni agamba nti ekirala eky'ennaku kwe kubeera nti muganda we Nobel Mayombo yafanga musajja mwavu ng'ebiseera bye byonna yabiteeka mu kubeera ng'aweereza eggwanga. Era ono agamba nti muganda we yafa nga teyeegulidde yadde akamotoka akake ng'yali atambulira mu ya gavumenti ng'era y'omuntu yali talina bizinensi yonna gye yeekoledde kubanga ebiseera ebisinga yabimalanga mu kuweereza gye lya ggwanga n'okugenda ku mirimu egy'enjawulo egyamutumwanga omukulembeze w'eggwanga. Muto wa Nobel Mayombo gwe twogerako, Retired Major okwirira Boni, ye yasooka Mayombo okwegatta ku kibiina NRA nga kiri mu nsiko. Era nga baali baagalana nnyo yadde baali baafunamu obutakkaanya nga NRA emaze okutwala obuyinza. Era ng'obutakkaanya buno bwatandika mwaka gwa 2011 okwiri bwe yasala eddiiro n'awagira Besigye, ekintu ekitaasanyusa Mayombo. Okwiri agamba nti mu ndaba ye ey'ebintu mu 2011 kyekyali ekiseera eky'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino, si lwakuba nti Pulezidenti Museveni yali akooye obanga obukulembeze takyabusobola, wabula Uganda yali erina okukyusa obukulembeze okufaanana k'amawanga agaali gatuliraanye okugeza nga Tanzania. Era ng'ono agamba nti kino kyali kijja kukuza ebyobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Wabula Nobel Mayombo ye yali agamba nti eggwanga lyali terinnaterera Pulezidenti Museveni kuva mu buyinza. Era ng'endowooza bano ye yagenda maaso n'okubaawula ekintu ekyamutuusa n'okudduka mu ggwanga n'agenda mbuwanganguse mu ggwanga erya Bungereza. Wabula agamba nti weewaawo yagenda mu Bungereza, muganda we yasigala ng'agenda okumukyalirako era nga baayogerezeganyanga ensonga nnyingi bwe baseka. Era ng'ensonga y'obutakkaanya baali bakkiriza nti abantu bonna batuuka obutakkaanya, wabula ng'omukwano gw'abooluganda gwo gwaddawo. Retired Major okwirira Boni yegatta mu NRA mu 1985 bwe yali mu siniya ey'okutaano ku King's College Buddo. Era ng'oluvannyuma yeegatta ku ggye lya Rwanda Patriotic Army era nga yali omu ku baalumba gavumenti eyaliko eya Rwanda mu 1991. Era ng'ono agamba yakolagana bulungi nnyo ne RPA emyaka gyawerera ddala ebiri okutuusa lwe baatwala obuyinza mu 1994. Ono agamba nti bwe yavaawo yeeyongerayo mu kabondo k'abamukwatammundu aka Laurent Kabila n'afuuka omuwi w'amagezi ku nsonga z'ebyamagye. Era ng'ono agamba nti baasobolera ddala okumamulako gavumenti ya Mobutu mu 1996. Ono oluvannyuma yeeyongerayo mu kyubo okubeera nga bamutendeka, kyokka nga bwe yavaayo yakomawo mu ggwanga erya Rwanda n'abeera nga nnyuka amagye. Oluvannyuma n'akomawo mu ggwanga erya Uganda era bw'atyo mu 1997 n'akiikirira abavubuka ba Western mu Paalamenti. Okuzzaayo emabega, okuli bwe yava mu siniya ey'okutaano ku King's College Buddo mu 1985 yeegatta ku bakwatammundu ba NRA. Waayita emyezi mitono nnyo Mayombo naye n'amugoberera era ng'ono yali alesewo emisomo gye gy'okusoma amateeka ku ssettendekero w'e Makerere.
banobo mbiriri oluvanyuma basindikibwa mu Libya okubeera nga batendekebwa mu 1986 nga NRA emaze okumamulako gavumenti ya Tito Okello. Wabula oluvanyuma okwiri yeyongerayo mu kyuba okubeera nga atendekebwa kyokka ye Mayombo n'asigala wano mu ggwanga lya Uganda era nga Mayombo yawamutoowa amagezi okudda ku ssomero. Wabula ng'Okwiri yategeeza Mayombo nti okudda ku ssomero balina okumugulira ebitabo ebiwera by'anaasoma era nga Mayombo ssaako ne Pulezidenti wa Rwanda Paul Kagame ne bamugulira ebitabo ebyawerako era ng'ono yabisoma okumala emyezi esatu n'atula siniya ey'omukaaga mu kitundu ekya Fort Portal era ng'ebigezo yabiyita. Bwe yamala okubiyita, Mayombo n'amutegeeza nti alina okweyongerayo okusoma amateeka. Wabula ate mu kiseera kino abamu ku baali abamagye ba NRA bwe bakwatira emmundu okubeera nga balumba eggwanga erya Rwanda okuggyako gavumenti ya Habyarimana era ng'Okwiri okubeera nga yali ayingidde amagye ga NRA yali ayingiziddwa n'omugenzi Meja Jeno Fred Ruijema yasalawo okubeera ng'adduka mu ssomero gye yali asoma amateeka ne yeegatta ku Rwanda Patriotic Front okuyambako Ruijema okumwamulako gavumenti y'e Rwanda. Era nga bwe yayingira Rwanda yasigala ayogera na Nobel Mayombo yekka nga basigadde taata we n'ab'enganda z'abalala baali balowooza nti yafiirayo mu Rwanda era nti mukulu we Mayombo yateranga n'okukukusa ku bimu ku bintu okubimutwalira. Wabula okuzzaayo ku nsonga eyawukanya okulisaako ne mukulu we Mayombo mu 12 mugomo byatandika bagenda Kigali mu 1998 ku mbaga y'Okwiri era nga Mayombo ye yali best man. Mu kutambula Okwiri yalabula Mayombo ati Pulezidenti Museveni alabika agenda kuddamu okwesimbawo mu 12 mugomo asobole okufuga eggwanga lino emyaka emirala etaano kyokka nga Okwiri yategeeza Mayombo nti kiyinza okubeera ekiseera ekizibu eri Pulezidenti Museveni. Era Okwiri n'ategeeza nti bwe yeegatta mu Paalamenti yakizuula nti enguzi eri mu kkula mu ggwanga eyinza okuleetera eggwanga okwata ekkuba ebbi era ng'Okwiri Winnie Byanyima ne Norbert Mao uteekako Ben Wacha baakola nnyo okubeera nga bavumirira enguzi erabika nga yali ekuze mu ggwanga ng'etandise n'okwawulamu bannabyabufuzi. Okwiri era ajjukira bulungi nnyo ensonga yamuleetera okubeera ng'alaba ebintu obulala kyali kiwandiiko kya Dr. Kanokiza Besigye kye yagenda maaso n'okuwandiika ku nguzi erabika ng'esensedde eggwanga ssaako n'ekibiina ekiri mu buyinza. Era wano Okwiri we yatandika okubeera nga yeegomba Besigye n'endowooza ye okugitwala. Era nti baasisinkananga maka ga Besigye Luzira mu 1999 ng'alina amanya Mushega, John Kazola ne Meja Guma Gumisiriza. Okwiri era akkiriza nti ekiwandiiko Besigye kye yabaga ebiseera ebyo kyakyusa nnyo ensonga z'ebyobufuzi mu ggwanga. Okwiri agamba okufaananako nga Besigye agamba nti Pulezidenti Museveni akalulu okubeera nga yawuuta kawuute mu 1996 kye kimu ku kyaleetera enguzi okubeera nga yeeyongera mu ggwanga lino naddala mu kibiina ki NRM. Ebbanga bwe lyeyongera Okwiri yeeyongera okubeera ng'asemberera Besigye ssaako n'okubeera nga bakolera wamu era ng'Okwiri ssaako ne Mayombo oluvannyuma baafunamu obutakkaanya olw'ensonga eno ey'ebyobufuzi. Era olunaku lumu Mayombo yakitegeera nti Okwiri asemberedde ddala Besigye era ng'emirimu batandise okugikola bonna. Era Mayombo n'agamba Okwiri awatali kumukweka nti ekkubo lyakutte kyamu. Era Nobel Mayombo yagezaako okubeera ng'ayogereza mutoowa Okwiri abeere ng'ava mu kampu ya Besigye wabula ng'Okwiri yalaga nti yali yasaladde eddiiro ekintu ekyaleetera Nobel Mayombo okubeera ng'ava mu mbeera era n'akandula ku ddoboozi n'ategeeza mutoowe nti amuwadde ebintu bingi wabula ke kadde okubeera nti mutoowe naye abaako kyamuwa. Kyokka Okwiri yategeeza mukulu we Mayombo tasobola kubeera nti amuggyako endowooza ye ssaako n'omwoyo gwe era nga amugamba nti mu kiseera ekyo endowooza ye yali amugamba nti ekisukkiridde kirina okubeera nga kiyimirizibwa. Okwiri era yali omu ku task force ya Dr. Kanokiza Besigye mu 12 mugomo era nga ajjukira bulungi nnyo bwe baatalaga ebitundu ebya Lukungiri, Ntungamo ne Kabale nga bakuba enkuŋŋaana ez'amaanyi. Ebifaananyi byabakubwa era ne bitandika okusaasaana era ng'agamba nti enkuŋŋaana ezo ze zaaviirako ebizibu. Era ono agamba nti bwe bava mu nkuŋŋaana ezo Nobel Mayombo n'alagira Okwiri babeere nga bamuggyako emmundu. Ono agamba nti weewaawo yali yaganyuka waliwo emirimu egy'ekyama gy'akolera gavumenti ya wano mu ggwanga erya Congo era nga yali ayina abakuumi babiri wabula nga bano baabamuggyako era ne babaggalira ne bamuggyako emmundu ye eya pisito ssaako n'emmundu ennene. Nobel Mayombo ne Jeno David Tinyefunza ng'ebiseera ebyo yali yeeyita Sejjusa baayita Okwiri abasisinkane ku Nairo Hotel kakati eyitibwa Serena ne batandika okumutiisatiisa era nga baakozesanga obukodyo bw'ekinnamagye nga bamutegeeza nga Besigye ne ttiimu ye bwe baagala okuwamba gavumenti era ne bamukakasa nti bakimanyi bulungi nnyo nti naye ali mu lukwe olwo. Wabula Okwiri agamba
tiyachimanya bulungi nnyo nti bano bali mu kumutiisa tiisa asobole okwabulira besigye, wabula naye n'ababba amagezi n'abakakasa nti nkambi ya besigye agivuddemu kati ali nabo. Era bano bwe bakkiriza nti okuli avudde mu nkambi ya besigye, mukulu we Mayombo n'amuddiza pisito ye. Era mukadde ako baakubira New Vision ne bagitegeeza nti okuli akomyewo. Era bano bwe bamala okwawukana, ono yadduka ku kitebe kya Amerika n'abategeeza nti obulamu bwe buli mu katyabaga, wabula Amerika n'egaana okubeera ng'emuwa obubuddamu. Era mukadde ako ono yakubira Anne Mugisha nga yali omu ku ttiimu ya besigye, wabula ng'olwamukubira essimu omukyalo ono yamutegeeza nti ebintu birabika tebitambula bulungi era bagenda kugulwako omusango gw'okulya mu nsi olukwe. Era bwe batyo bavuga ne boolekera eluzira, ng'era we n'ebyanyima olwalabaku okuli yali musanyufu nnyo. Olwatuuka eno, Anne Mugisha yakwata essimu n'akubira munnamawulire wa Daily Monitor ebiseera ebyo Andrew Mwenda, n'amubuulira byonna ebyali bitambula. Wabula olunaku lumu emabega Mayombo ssaako ne Jeno Sejjusa bali bafunidde okuli ekisenge ku Nairo Hotel waalina okubeera. Kyokka okubabuzaabuza, yategeeza mukyala we agende eka era alage nti embeera yonna eri bulungi. Era mukadde ako ono n'agenda ebbunga, wabula ekiro ekyo batandika okunoonya okwiri. Era bwe baakizuula nti hoteri omwe baamulese taliimu, ne batandika okuteebereza nti waliwo ekitatambula bulungi. Meja Jino Jimu Muhwezi, Tinyefunza ne Brigade ya Sam Wasu wa Deputy Coordinator wa Intelligence Services ne batandika okukunya mukyala we okwiri paka ssaawa mwenda ogw'ekiro. Bano era ne balagire yali Captain Moses Lwakitalate okubeera nga bazibe ekkubo erigenda mu maka g'okwiri, era ono akwatibwe bw'abanga agenda ewuwe. Kyokka ebiseera ebyo okwiri yali asula mu maka ga besigye, ekintu ekyayongera okubanyiiza. Olunaku olwaddako, Daily Monitor yafulumye eggulire ng'olupapula olusooka bataddeko okwiri besigye byanyima ssaako ne Mwenda, wabula ku lunaku lwe lumu New Vision nayo n'efulumya agaayo nga kagamba nti okwiri ayabulidde besigye azzeeyo mu NRM. Kyokka era lwe lunaku lwe lumu besigye lwe yali ateeseteese okugenda mu West Nile era ng'ali waakugenda n'okwiri. Era okwiri agamba nti we baatuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe, abakungu okuva mu kitongole ekiddukanya ebyentambula z'ennyonyi ekisiva Aviation Authority baabatuukirira ne babategeeza nti ennyonyi yaabwe tegenda kubeera ng'esituka. Ne balowooza nti z'ensonga eza bulijjo, kumbe ku mulundi guno ebiragiro byali bivudde wa abaavu. Era ono baamusalako ng'enjogera ennaku zino bw'eri, ne bamutegeeza nti alina okugenda ku kitebe kya CMI babeeka ebigambo bye bamubuuza, wabula ono n'abategeeza nti balina kumutwala ku CPS ng'ali ne balooya be. Wabula mukadde akajjukira bulungi nnyo embeera yali ya bunkenke, ng'era gavumenti yatuuka n'okuggalawo ekisaawe. Ono agamba nti baamusindikira Lwakitalate ssaako ne Muhanga Kayanja okubeera nga bamukwata. Era ono agamba nti engeri gye baamukwatamu yali ng'omubbi, nga baamuteeka mu mmotoka ne bamutuulako, wabula nga ye yali alina okutya nti emmotoka yalifuna akabenje kuba yali edduka emisinde gya yiriyiri, ng'ate eno bamusonzeemu emmundu ekintu kye yali yeeraliikirira nti bayinza omukuba amasasi mu butanwa. Wabula ajjukira bulungi nnyo nti abantu baali bangi abaali bagenda ku mmotoka mwe yali, era nga bwe baamutuusa ku woofiisi za CMI ekittante, abantu baali baagala kuzimenya bamuggyemu. Olunaku olwaddako, omuduumizi w'amagye owa poliisi ssaako ne boofiisa ba CID Jeno Tinyefunza ne Jeno Editor Mwine baabaga ekiwandiiko nga bataddemu ebintu byatakkiriziganya nabyo, ng'ekiwandiiko kiraga nti agenda kuteebwa ku police bond era ne bamuteekerateekera ekiwandiiko ky'okusoma mu paalamenti. Ebimu ku byali mu kiwandiiko kino byatakkiriziganya nabyo kwe kubeera nti yali ayina okukakasa nti takyali wa NRM ate takyali wa opposition wabula wa independent. Wabula jjukira bulungi nnyo bwe yali agenda ku paalamenti, omukulembeze yakuba essimu ng'ayagala kwogera naye, era omukulembeze n'amubuuza lwaki akolagana n'abantu abo. Wabula ng'okwiri agamba nti yaddamu omukulembeze nti besigye musajja mugezi era n'amutegeeza nti naawe omukulembeze wali okozeeko naye era omumanyi. Wabula era ono baasobola okukola ddiiro n'amutegeeza nti ayagala agenda mu buwanganguse mu ggwanga erya Bungereza. Okwiri baamuvuga ne bamuzzaayo ewuwe, era ng'eno yamalayo wiiki nnamba nga bamusibidde mu nnyumba kye bayita house arrest nga gavumenti bw'ekola ku nteekateeka za visa ye. Wabula besigye yasobola okubeera ng'akozesa muganda we okwiri ne bamutwalirayo ddoola eziwera, era ng'ono agamba nti mu buwanganguse yamalayo emyaka egyawerera ddala mukaaga. Era bwe yali mu buwanganguse agamba nti Mayombo yamukyaliranga nnyo era ne bakubamu oluboozi. Okwiri wabula agamba nti Mayombo olw'omutima gwe ogw'ekisa ye yakola ku nteekateeka zonna ez'okumuzza ku butaka, era ng'agamba nti singa yali takomyewo mu ggwanga lino yali tagenda kufuna mukisa kuziika ku muganda we ssaako ne taata we omugenzi Reverend James Lwaboni.
Okwiri agamba nti amazima gali nti bwe yalinga ali mu Britain mu buwanganguse muganda we yamukyaliranga nnyo era n'amutegeeza nti akoye okubeeranga mikwano gy'okuliisaako ne bannamagye buli kaseera babeera bamuvunaana okuba nti yaduumira abaakwata muganda we ku kisaawe ky'ennyonyi era ne bamukuba era nga bwe baasaaganga yamutegeezanga nti Okwiri alina obuwagizi bungi mu ggwanga lya Uganda ssaako ne mu UPDF kuba buli kadde abantu bamunenya okuba nti yakola ekikolwa kye yakola eky'okukwata muganda we era ng'agamba nti kimukwasa ensonyi era n'amwegaliranga okudda mu ggwanga linaave mu buwanganguse osanga banakkakkananga okumusongamu olunwe. Wabula Okwiri agamba nti ye mukulu we yali yamusonyiwa era ne baddamu ne baagalana ng'abooluganda. Okwiri era agamba ajjukira bulungi nnyo ebigambo bye yasemba okwogera ne mukulu we bwe yamutegeeza nti tamanyi kimutuuseeko era awulira omuliro mu lubuto kyokka nga yabadde bulungi. Okumanya Mayombo yali ayagala okuwereza eggwanga lye aho yava n'amutegeeza nti alina olugendo lw'alina okugendako mu China era nga lwa mugaso nnyo. Wabula Okwiri kye yava amutegeeza nti eby'okugenda e China asooka abireko emirimu gibeerawo akadde konna nga basooke balabe nga batereeza embeera ye. Wabula Okwiri agamba bino byonna byaliwo naye ng'akirabira ddala bulungi nnyo nti mukulu we mweraliikirivu ebitagambika. Era Okwiri amawulire ge yaddamu okuwulira okuva eri muganda we gali gakubeera nti avudde mbulamu bw'ensi eno. Omulambo gwa Nobel Mayombo gwaleetebwa ku kisaawe Kololo okubeera nga gukungubagirwa. Kabineeti ya Uganda yagukungubagira abakulu okuva mu magye g'eggwanga lya Uganda, abakungu okuva mu mawanga ag'ebweru, Rwanda, Kenya, Sudan, Congo, South Africa ssaako n'amawanga amalala bonna bajja okumukungubagira. Era nga Nobel Mayombo yaleka abaana abawerera ddala mukaaga okuli Charini Komuntale yazaalibwa mu 1991, Samola Orimi yazaalibwa mu 1992, Isabel Byanjiru yazaalibwa mu 1995, Natali Kabasweke yazaalibwa mu 2003, Nicole Komucheye yazaalibwa mu 2005, ne Komulasi Nobel Mayombo II yazaalibwa mu 2006.